Kama liyeba zibu mkwano guangali kudeluta TV niyari angenze Reverend Samuel Muonge Zevu nani ziwa kukubuli renjiri mulabi zibu na mire mbulu kisa chakatonda Njakuwa zamu kama uluaba ntubo na abadomu convention yoluwa lero Eri nyari amu kama liyeba zibu Convention ni zino tuba na zenda mirembe Emirundi ebiri mumuaka Sabiti yoku bili mumei ni sabiti esembayo mu September Olono nituoka tuingizako overnight Ebeda obuli inakusomezi munana October Echigende ilwa cha convention eno obazino Kwekulaba nga tukunga abantu bakatonda bonna okuva mu ggwanga lyonna Okutula kubigere bya Yesu Okulaba nga tuwezo obuja N'okulaba nga tuwekuba mu torch Ebitatambu devi urunji wetugude mukama natu imusa Kumulundi guno tubadde kumulamu oguli musamwile cholubelebele Esula makumi asatu onyiri wa munana Lugamba tota kuchigere goberera wambabyo nawe bakunyagako obikomyeo tukiriza ntubali obinji bucha mwaka kutandika satani byatunyazeeko byatukakuddeko chokate walone bila obinji ebirabikanga bigenze bifa mu kanisa ngo kusaba ngo kuwayo ngo kwenenya ngo kufaya eri abantu abala kati ngo bulabizwe na mirembe kubango bulabizwe na mirembe yenshibuko ye kanisa ya Katonda mu Uganda tutude wanso bigebe amukama Katonda nga tugama nti abange ngaye mukomyeo temuta kubigere munonye byo nomala byanyaga mu bikomyeo kusaba kwange Katonda akumyewo kusaba mu makago akumyewo bwesigwa mu makago akumyewo ekisa mu gwanga lyaffe akumyewo n'obuntu bulamu eri abantu ba Katonda.